tuwa gira uvuli nsonda yu najemuli abawa gira Mwatu TV abawa gira yekolera social media platforms ezenja ulo that is Facebook, YouTube, TikTok, Instagram yekolera omufuna Mwatu TV obojifuna anula leo tukomyewo nyo mwami ono bado tubuzeko ambayo nga nkeneka omuntu omulamu alina okuwummuza omubiri obwongo n'ebiringa ebyo abasawo bakiwulira alina okuwummulako mu bufu obwo bwennyini badde nkusaba ombulize ku balabi abakula basawa bi abalabi ba Mwatu TV abadde batera okunkubira obusimu nga be tukyakulaba bannange njagala okubajjukiza nti yeekolera abadde gyali mpolampola owawo nange nali nalwala muko naye mwebale kunsabira mwebale kunkukiryamu ne munkubira ku busimu ndaba kuweereza ssebo katonda nagga yeekolera nwako nwako katonda naawe oyogera nnyo ate olaika tokola ki tonywa kakati munaye olinaakuweereza katonda naye ngaekisinga obukulu mu byonna kasita komyewo ku lutimbe lwammwe mwebale kwerekerezanga data wammwe yes ate omuntu okwerekereza data waakulabe kiteza aba asinga empeerezayo kyoyina kyebaliza Mukama Katonda ate sigwa abasinga otutegeera mu nsi eri abantu abategeera musinso kitiibwa kimuddire Mukama olwaleero gwe omulabi waffe tubadde tulina ensonga nyingi zetwagala yeekolera ye nga ye abeeko kyagamba eggwanga waliwo omwami abasinga twamumanyako kitono nekyensuubira gwe n'ab'emyaka gyo oba n'abakozi okunoonyereza mulina information y'enjawulo gye mumanyiiko waliwo omwami bamuyita Kafeero the late omugenzi abooba oyogera nga Kafeero waliwo abantu botayogera bwogezi nti gundi olaba nemisa tosomuyita papa ati Kafeero alina titles ezimutambulirako the golden boy of Africa manyi ganjegere principal Job Kafeero ntegeera omulangira yali mulangira owomuziki bannayuganda nga bakwagadde tumujjukirako bitono naddala ffe abamu twasinga omumanya mu budde bwe yafiiramu mu mwaka gwa 2007 ne tutafuna budde kumanyisibwa biri mabega abamu tetwayagala kiwa budde abamu tulumiddwa okufuna engeri gye tubimanyamu kati omulabi wa Mwatu TV atudde ntende data yaguze omuliro akyajinze tubadde twagala otusimire okuva ku ntandikwa ya Kafeero n'oba osobodde amazaalibwa ge ag'ebukunja tuddireyo ddala kweggamba ne mukwavula enkoko njeru newate nkoleki nga babosi kyebasabe apo Kafeero yasaalibwa ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omusanvu omwaka 1970 kyalo Kirembe enkoko njeru musaza la Ssaabasajja Kabaka eryekyaggwe mu disitulikiti y'e Mukono obuddo nakati wakati buyukwe kosi bamanyi Museveni banna obonaabona n'olemwa timintiminyinsi kati eyitibwa buyukwe kati buyukwe naye nga mbuddo nga lyekyaggwe Mukono so Kafeero yazaalibwa omukyala nanno Zifero Mmeera taata we bamuyita Venancio Naganga oluvannyuma oba yafuuka budala ng'asiramuse oba linnya kyawe lyeyafunanga nazo siramu oba yafuuka n'asiramu era yafa musiramu po Kafeero taata we teyali wa buvunaanyizibwa kimala oba nkiyite bwentyo kiki otegeeza teyamulabirira teyalabirira yasuula w'amaka ge era Pawulo agenda okutandika okusoma nga taata amaze okuwambala ndowooza obuvunaanyizibwa yabudduka oba maama alina kye yamukola oba ntoyinza kiteeka ku sayidi emu oba ebyenfuna byagootaana n'asalawo agwambale n'adduka so po Kafeero n'akula ne maama we n'oluvannyuma n'atandika okusoma mu mwaka gwa 1977 yasoma nako omufunzi yatandika okusoma ng'ali mu myaka 7 ku nkoko njeru demonstration then school fees ne zibeekubya empi n'agende wa mwannyina Masaba bamuyita Grace kakati n'atandika okusomanga n'omwana Grace nga mukoddomi wa Kafeero yamuweerera ba Grace tegere naye era time yatuuka okusoma nekitende waliwamu kigaana ebyenfuna so po Kafeero n'atandika okubanga amabuloka kukyalo n'akubanga n'agagenga bwatunda n'alimanga ebijanjaalo
chavamu na atandika okusubula engoye z'emivumba obudodo ee natunanga mu butale bw'emivumba ebimukolera akati omuzimu gw'okuyimba ndoza gumuyingira nga bakayingira ejo kinana kosi yali awulirizanga nnyo program kadonka mu radio Uganda aluwa abayimbi nga Vincent Muwongi Matia Chakamala Dani Mukula Matia Chakamala tumumanyi mauli ya kukaimba bannanga okulwaza munnowo mazima ddala kiruma olibaana bato olimbo oyinza okulumanya naye nga yaluyimba yes bamuyita Matia Chakamala so yabawulirizanga nnyo radio Uganda era neyeegomba nnyo okuba omuyimbi era buli lunaku olwa Sunday program kadonka mu radio Uganda bwe yatuukanga nga Paulo ayina making a sure nti mukaladio mulimu amace amanga so Paulo n'atandika okuyingira mukolo omuzimu gw'okuyimba na kola gita amagezi agajjawo era ku myaka mmeka enge nanti kati gwebala nti tuli mu gya kinana bamuzaako mwendansa kati nakola gita ey'ekidomola magezi maganda eno waggulu kidomola naye nga yasibyeko waya ekidomola kyekikunganya amaloboozi ngaera omugezi bw'aba yuuza natist ofcourse akali baakendu nkalabira ku mikolo so po mama we yamutawanya nnyo emirundi mingi nga gitaaya agyonoona tabyagala kola kina agyonoona kola kina agyonoona ngaera abazadde abala munnanga omuyimbi ndowooza ekitiibwa atandise kivunira ku mulembe guno that's why ebiseera ebisinga panika nnyo Bobi Wine obuti ayina akatiibwa kaweseza ba artist ife twali tuyiga audio production nga tebatukkiriza na kugenda ku studio tenabagamba nze maama wange nga bwampulira nti mbaddeko kalende machinde ku Kani Records Kiboko oshegera oba abayimbi bedda bebeeretiranga okwemalanga mu vali nedda bano baakitwalanga nti omuyimbi abamwononefu ne batamanya nti omuyimbi yabanga musomesa akozesa olutamba olutambo obwategeeza kitaogiya giwagiddemu yagala tuzanyita sebu kakati omuyimbi yabanga musomesa bekyo tebakimanya bo balowooza omuyimbi abamwononefu mukwanyi w'abakazi mwononyi w'abaana n'ebirala wadde abamu baabikolanga yes bibaamu era empulunguse mu binyeba tezikolaki zo zibangamu tezikola akati po kafeero maanyi ganjegere mama yamutawanya nnyo nga buli kita gyagezaako bbanga mama we gyakolaki gyayonoona so kino tekyamalamu Paulo maani ye yasalawo okugenda mu maaso n'ekirooto kye kakati mwana wa mwannyina aba naye mutabani we mwana wa mwannyoka bakuyita kujja so kiri gwe bayita Grace mutabani we yali mukwano nnyo gwa Paulo wabaali bakuze bonna ne basondereza obusente ne bagattagatta ne bakula gita entuufu kakali kafeero ku myaka obanga 16 gyokka think gyali 16 gyokka yatandikawo gurupu ku kyalo eyabayimbi yabagita the Pluto Boys Pluto ya yakoma mu kibiina ki mu kusoma oba ojjukira Paulo sinza kulimba okusoma kwe alaka secondary yagiringizaako katondo sinnyo naye nga primary yagiyita kakati Paulo kafeero n'atandika ekibiina the Pluto Boys n'abavubuka b'okukyalaawo n'abakuŋŋaanya bakuba olukoba ne batandika okutambuza olukoba endongo nekaabiranga ku kyalo ne bafuuka abaserebu abawala abalungi munnaye nga baagala bo abakadongo kamwati ati waliwo ki atolaba baagala bawaluka ge ennaku zino gwe mugaanya nti kadonka mutaliye ate olweri nga ewabaawo obubaga ku kyala abosebo nga bebasanyusa Paulo kafeero ne the Plutozi bafuuka baserebu mu myaka emito naye era time yatuuka Paulo ebyenfuna n'atende waliwa nanga ayina okujja mu kibuga ekibiina n'akisuulawo ono tuyingidde mu mwaka gwa 1989 Paulo kafeero by then yalina emyaka 19 n'ayingira ekibuga mu kibiina kye bayitanga Makula Digital Singers ekyakulirwanga omusajja gwe bayita Festo Kasajja ekimujja mu kyalo si kunoonya mulimu gwonna mulala wabula kuyimba era yajja anoonyeza mu bayimbi era n'agenda n'asaba omulimu mu kibiina ky'abayimbi Makula Digital Singers n'atandika okuyimbira omwo mpolampola era olutambi lwasooka okufulumya omwaka ogwo gwa 1989 lwali lwa
cha muvubuka munange kwana yali muvubuka but Paulo yo mumwe kuchitiba aine chitwe chenja ulo muye kafero ku miaka 19 yasobola okwegatta mu basajja abamusinga emyaka kumpi 14 basuda singa asudu kafere emyaka 14 kasozi gye emyaka gye gimu gyamusinga era baseba ttaawo naye najja n'abafiitingamu n'abenyigamu ate ne bamukkiriza kyasaanidde okukola ki okutubaamu ku myaka egyo omwana ku myaka egyo naye ebigambo eby'amagezi ki ng'ebyo so yafuna omukwano ne kasozi ne basudde era basudde yamugaidinga nga mu bintu bingi yabeera mu makula gye tasinga zinoza emyaka ena ajala ena kubanga yavaamu mwaka gwa 1992 Paulo Kafero n'akola ekibiina ekikyeseo Kafero yasooka amanyi basudde okukola ekibiina ngaamanyi agajjawo kwekkiririzaamu kwekkiririzaamu Paulo Kafero yali akola ki yekkiririzaamu yali yekkiririzaamu kakati n'agea n'atandika n'oyo ayinayo mwannyinaayo oyo Grace yennyina think ne Mariam Nassone yali mukyala we nzijukiza n'enkunyumiza ku mboozi ya Blood na kuba kwatagana nnyo ne Mariam oyo ne batandikawo ekibiina n'abantu abalala waliko mannyamangi ne anyumye nnyo Kafero akitandikawo mu bulungi oba bafunamu obutakkalu bwe wali ove wakitaawo amala kuyomba naye kisinziira oyinza okuvaayo nga n'okuzaaluka kubiyingiddemu ng'okoze eki era ku kikumi osangako bamita abave wakamulu ye yatuuka time naga kakati mpulira neyinza musajja kudde yes mathen yalina emyaka 23 n'agenda neyetandika okukola ekibiina ekikye eyo gye yakolera music ow'amaanyi gye yayongera oyitimuka ayina story gye yakoleyo ebijjankunene newabaawo nogaya agiribbira owe bunnamwayo ono yali diikuula Dickson n'atandika okuyomba ne Kafero alowooza mbu bavumanye waggayo yali asanyanga Kafero ng'akola obwa diikuula we ku nnyimba za Kafero bana abatembeye endongo nga yeekubiye ku byebinanka we yeetamiiza kale yaweebulanga Kafero yaweebulanga Kafero kati Kafero bwakuba ebijjankunene ye ne yeeraba ng'asaanidde okuba ekijjankunene neyeeteeka mu kifaananyi ky'ottaito y'oluyimba ng'alabajjawo naye n'akwata jita n'avuma Kafero ayinawo okuyimba gwe nesiti yakumanya n'ayimba kati Kafero kwe kumuggya mu kiwenneenya amazina ekiwenneenya amazina oluyimba olwo lwali I think 93 kiwenneenya amazina yagamba ono mujega yakasuka ebbomu nange nagita kata 7 nzite naye kyamukola obubi simutendeke naye olwagwa ku bbomu nyamala gasawuka n'agamba ate okumanya ono musiru nnyo yawuba bw'obeera otya n'erinnya nga gwe wekka gundi sekendize bwe nayimba mu bijjankunene nayimbanga bantu be nnakolera gye nnasanga mu maka gye nnakola kale nize sikolangako wuwo kijja kitya gwe omuntu gwe sikolangako wuwo okugamba nti nali nkola ki nkulu walampa walampa byakola byatambula naye tebiina nnyo ate tebyamwongerako basudde hamani nguli nguli basudde kyafa amuyita n'amugamba nti onaye Paulo okimanyi nti oli kayimbi kalungi naye okimanyi nti ensi tegenda kujjukira bino ebintu by'oyimba bya bulijjo ate biggwa bigwa bituuka nebikola ki ebigwako nonyayo ekintu kwe banaakujjukira nti baaba wange nkikoze ntya nti tuzimbeyo ekintu wano ekyenjawulo kati Kafero 94 kwe kukuba walumba ezaaya olwakuba akajji ne lubuna amawanga gonna n'afuuka the golden boy of africa kuba awaadi eyo yagirira Cairo mwaka gwa 94 baida wa awaadi eyo njagala otutunuzeemu kuba abasinga tukoma gitegeera nti yafuna awaadi bitandika bitya abeera ate nominated era bano abasajja bategeera batya oluganda otutuuka otwala Kafero era n'alonda music lulimi wano twazina polokoto twali tubitegeera naye twabitegeera mu ngeri eri musico twazina wankikeca sijja nakutwala wala twazina obanga yina nga tokitegeera but you can understand it through musical language okay music yeyennyini yeeyogerera oluyimba olulungi teruliiko nsalo za lulimi
lwalutu kamu buli gwanga ne lukola ki nalaba abo mu Caribbean nga bazina city ya Los osegera so oluyimba lwa kafero walumba ezzaayo boba lutegerera mu ngeri eri musical naye ebiseera ebyo social media platforms zaali ntono nnyo nga kizibu tambuza oluyimba ne lutambula otuuka eyo anti kati bwogera ku machana otegeka awards oba mu budde obwo oba dino ganti ziyimiriddeyo ku mutendera gwa Africa oyina okwetoloola Africa omanye nti abayimbi b'ejjindi bakola batya b'ejjindi bakola batya b'ejjindi bakola batya kati mwabo mujja okola ki olonda opikinga so kafeera awadi gye yawangula he was the vocalist of the Africa yeah he was the best vocalist so nafuuka the golden boy of Africa kuba yawangula omudaali okwa goloki era yagenda oba bagumuweereza buweereza hey, nainzo obutagenda wabachi. Bisa bine bya bulijjo nti edikenzo bwabeera nominated kya bulijjo takyagenda. Hey, kirita kyali kya bulijjo. Nyonyi oba basi. Sisuubira nti omuyimbi gw'otuuse okurecognizinga asaanidde okubeera mu category ng'eyo. Oba ssente za tiketi ziba zikuluma. Okumuteekamu. Yes, yeah, baagimuteekamu. Nagenda n'aginona. Era ndowooza ge mafuta ge yafaanywako. Teyadda mabega. Okuva ku lunaku. Wano ng'osinzidde Uganda. Munagamba buli omu osobola okubeera omugagga mu baavu. Osobola okubeera omugagga mu kika ewamu. Nga naawe olina emirembe. Osegera. Oba yali Uganda oba teyatuuka Kenya azirongaza awadi teyajirira na Uganda. Yajirira wa. Ne bannayuganda baagitegera ebiseera ebyo. Ate singa njogerako kati nga tebaagitegera era tebagitegera. Anti kati gwe ate mmanya yeeyo ebintu si yeeyo ate y'abantu ba bulijjo. Weri abantu abatwala obudde n'anoonya. Abalina radio baagitegera. Abatalina kaseti tebaagitegera. Agenza anoonya awaadi 9-4. Agiresi. Ne gwe oba ojjukira oluyimba kiri wasooka okukola okulikoodinga. Yali bivubuka munnange. Yasoko kwatu. Yasoko kwatu. Chinana. Ebiseera ebyo nga studio mu Uganda mwezi era nga genda Kenya nga wekyayogerwa. Chinana mwenda twalina zi studio, twalina I think twalina ya Diplo Segawa, twalina ya United Music, Alex Ndagayi, Freddy Muganga wa FM studio, twalina studio wana mu Uganda. Yeah. Mazirina. Awangu Dawadi. Walumbe zaya chesi dako mafuta gali gali mafuta au kakati walo time wetu ukange bintu bikuwerekera bijo automatic ngabuli simu jofu nileta sente tekubanja ashegera ngabuli muntu go sinka na akuwa sente ina cha kugatta so I think okuva ko olo paulo pakalo yafa tiyadda mabega era tiyagalanga nyama ni basudde olwekyo kye yamukolera okumugaidinga kuba yeebasudde yali akalabanga katooke era mirundi mingi afero yavuganga emmotoka n'agenda eddaba ewa bbaasu n'omukimayo ne bagenda oba baagendanga mu bakyala baabwe oba wuwa nebo bakazi baabwe babagamba nga tugenze ku nnyanja kuyiiya ennyimba neera gye baabanga balazi kwate ngambe kinga kwekibaayogera ennyimba baziwandiikiranga ku nnyanja okyusaako ku kifo ogenda nonoonyeza olwo nga taata lyaliwa ebiseera ebyo nga kapeera afuuse wakabi nga taata amuwuliza enkolagano eriyo baagezaako okurekonsayiringa naye Paulo yalina obusungu taata yalinga yagezaako okumwegana naye kafeero yawulira nti mu baana ba taata we yasosolwa era ensonga lwaki tebaamuziika na wa taata we ensonga lwaki ebaamuziika weyeegulira songa lwaki bamuzika yo yeegulira so obulamu bwatambula okuzzaako ku mboozi ya Bladina tujja tuuka ewala tusooka awo mwaka gy'ekyenda eyo Paulo yalina mukyala gwe baayitanga Mariam Nassuni yali omuyimbi mu Kabula Dap mu Lukwata Gita Singers erigira tonda mu 1992 kakati omukyala oyo Paulo yatuuka time nga azimbya makeye masaba n'alaba nga omukyala tasaana mu ndongo bayi bayimbi batonda abayinza okukkiriza bakyala baabwe okubeera abadongo kyegera so Paulo Kafeero mukyala we n'amuzza mukyalo mumaka ge yali asoose ge yali azimbyeyo wabula mukyala we
n'ayenda omwana oyo bamuyita Pelagia mugumuyita Buladina achali ebyali so omukyalo oyo era yazaala ono Swazi mwana kafero gwe bayita Swazi kafero agwalabe nnyo mumawulire mu ntalo zaabwe ez'okuziikula simanya mula ebira kakati omukyalo oyo kafero buli yabanga safari kuba abanywi bakadonka mbwe yakwatanga okulwa e Masaka amalayo omwezi oluguudo lumala kukokoma mala kuggwayo amala ddogowa paka mukukula n'alyoka akomawo kakati Pawulo baamugamba ng'abantu nti naye mukyala wo waliwo owa booda akola ki amwagala kati Pawulo si yayo omusajja agendera ennyo ku bigambo Pawulo nga tayagala nnyo kintu kye bayita bigambo ayagala kyalabye era nga kye bamugamba kyagala mukazi we abantu baano bakuwalana amazima kati sooka naawe olabemu ne balyoka bagamba mbu wammaddala ddala oyagala owa booda naye abantu lwaki babi ntungaebyo kakati mukyala atuuka azaala omwana amugamba oli omwana wa musajja wa booda Pawulo teyakitwala ng'ekikulu yesigala akola mirimu gye amugamba buli wova wano wa booda akola ki ajja teyagala nnyo okuwuliriza bigambo kati omwana bwe yajja akula yajja akyuka ajja akyuka ajja akyuka agende ewaabwe ew'omusajja gwe bagamba nti ye taata we so Pawulo n'ayita mukyala we jjukira olwo n'owa booda atandise okwewera njagala omwana wange kakati Pawulo bayita mukyala we ne babituulamu amugamba atwala omwana ewaabwe oli waddembe okukomawo tamulinaako buzi kakati Pawulo awatandikira okuzimba oluyimba lwa Buladina kati Pawulo ennyimba ezimu ze yayiya kyasobola omuntu ali emyaka eki etaano ng'aluliko akyaluzimba so oluyimba olwafuluma 23 ku teepu ya ttipu naye ng'ate ebye emabega kakati olw'okuba Pawulo yali musajja musirise nnyo nga ne bw'omumma emmere ekiro ayinza obutakunyega wekangira mu lediyo kukasa ti wololo mukazi gwenze onyima emmere kakati ye okuyimba we yali yeeyabizanga ebizibu ebyali bimusumbuwa yali musajja musirise nnyo naye ng'ate ye jjita mwayabiza obuki bwe bwogerero bwe era nga bw'omumma emmere oyinza okwekanga mu jjita wololo mukazi gwe n'onyima emmere tewaali badde ggwe bannanga oli mubi nnyo abawagizi bange kansooke mmire ku ddusu nzi gye mbabuulira ebyaddirya okitegeera alo ye Pawulo kafeero but ati gwe yakozesa mu kuwandiika oluyimba lwa Buladina yali mungi nnyo ntuse n'ofumbiza simanya mwana nge sinze kitaawo kati gwe n'otuka n'okulowooza nti oba kafeero yali atuuse okufumbiza naye nga mu budde obwo kafeero yali akyali mufuluka ye kati kwe yakolanga ekintu n'akyezimbako naye ng'ate ateekawo embeera ekyejjako bw'okibeere wakati oba kyali naye ate okusinziira wano nayekegera teyakolanga nnyo kintu kwezimbako kyonna kyonna yakozesa ati mungi mu Buladina n'alukola ne lutambula ne lutunda omwaka ogwo gwennyini ogwa 23 kati ku teepu eyo yennyini kwaliko eyo teepu bagiyitanga dipo naziggala kwaliko ennyimba nga tusuza emyoyo galenzi mmwe ne Buladina zonna yiitira teepu yakafeere kyasinza okubaako zihiiti nyimba nnya yali ya nnyimba nnya naye nga zonna onoonya lwosoosaako n'obulwa kakati Pawulo kafeero yasanga obuzibu n'aba kampani ya Nairo Breweries kubanga kafeero bwakola dipo naziggala Nairo Breweries n'ekiwulirako nti kamanda w'abatamiivu w'abanywi agambye azigadde tuve ku mwenge nga kiyina engeri gye kigenda okwafekitingamu omwenge gwabwe katale kyava bamuyita yamugaba kafeero yagala kiteeku eno leme kukifulumya nti mumumpaki ne bamuwa miliyoni think zaali nkaaga yes 23 aleme kufulumya dipo amalo zisika kasiwukira gye baali bakoledde oluyimba kubanga kasiwukira alimu ebiti bibiri ng'alina situdiyo gyosobola okukolera teepu yo bw'oba n'ogitunda ewalala ate alina ne akatale akatunda ki teepu
kali munange asiu kiranga ga apika kafero akasenda mazokalia e kale akasisi amupika amgamba no ategedde kuwade milioni ya meka asabe tepu tujifuru njitunde ntie ntie yiyo chija chije zita zaali kondagano naka zaali kea tibali basire di company feru ya zuzumba ne Nairo Breweries afero Nairo Breweries yatuka ne muteka kazi toka like nyini paka lwebakanya choma nyino wategete ngenda kukoliranga shows kafera koliranga Nairo Breweries yandi Nairo Breweries katibwe yabanga ne promotion iyo nanga kafera ino game okula ganti ze luliru ali luyimba buyimba njali jeno wakunywa mwenye cha uuta yendi kadi company yo mwenge yo nanga botambula ne kafera kukaba kalanga akakola chi kuba yali munyui si nyonga jo chitwala na yenga yali munyui yali ye branding ngo munyui kachite bwe character yaina character so Paulo Kafero na Nairo Breweries ne mkosa promotion zezawera era bwato nasima tukekomera akati ne echale tira kafero kuva ku mwenge kale chamletero kubo ruyimbo rwa denga ita gufude yali Christmas ya chenda mwenda I think yagena nanyo mwenge ngaino kunona ebyuma byana akosa ku Christmas yeba alo kuba ebyuma twali na bitono mu Uganda yasango mulala bitutte asinafu no busungu obo ku mwenge kasekera nasara wona kwa kufumi na kwa te kala nawe kugambi ndi ali mzadja msirise na yenga ende bitogera bitam ne bitogera ebimunyiza at least abiyogera ku yes ne gwenga gwengirije wala bamwa basajja oza changa ulo chikafero cha ina kuba yimbi aba abinja ula wali wo buddo wa basajja abakuru aba yali ko he was a complete artist bali te bali complete yes ndi basude ya ina amanyi mokuyia nga ino bunafuwe dobozi nga ino buna fuba performance stage kafero yajanga ku stage ngatanda yogira kigamba no useka kajanga kakeneka kati ndeka soka ne kazinge mikono kati ne ka silika ne karatunulira ne kanyenyo lugato lwako kakati echo chokache baito okusika eriyo yasoka nga kusika wagize eriyo oba kuba romansinga yasoka nga tulo mansinga agenda okuvaamu ekigambo ngolode mwagude damu mukwano nga fetuma zokugwa mukwano naye so yasoka nga kugira tuno kati yate basude yalinga mu Kenesi nga akene ka bu Kenesi banga mbega eh o wotu alego mu garage atende mu fana bitufu oshegera oyingide kala kita yali musajja akene ko buki Of Kenneth, a general chair in Abasuki, Tawayagalanga, Vau, Natandis, Natandis, Voyagalokomania de Guera, Akulekamufu, ha, Kadiaka Fail, Yarimusaja, a German Nanim Bindu. I know him about your joke, getting you about Ritanga Carusia. Morawati, Yaria Joga Riku stage. Your uncle had dead to Kuana Kuana. Kati baba chachogira ni baba wamuita mfuse ne yanziza nyotata naye ka kumanyira o tufude ebintu ngebyo ashegira kati ne mufense ko oye Paulo Kafero ashegira nga baba ku stage ajefuga ali yesebata he was a good vocalist kafuse batali asinga kafere dobozi bingi rwa kafere yali mukugu yaine dobozi lye chinyindwa kuyimba nga gwe banyize nyine naye nga akibuza anoonyengeri gyakikweka naye sebata yali asokutta n'eddoboozi lye osegeera osegeera yali musajja ng'ayina wano sebata naye ate batonda abayinza okitegeera nti sebata yali asinga kafeera eddoboozi okujjawo nga bali mu art kubanga bakenkuka art osegeera kakati naye ate sebata yalina zihiti era kino nkibagamba aba abasajja bonna sebata yabasinga zihiti obuddo bonna tekuli yalega kuyitiza sebata kaabe basubi sebata yakubanga tepu yemu naye nga kufumbekedde zihiti oja wange mutima ndi munyivu nganaba wanuka eri wali akuliko abaana banfumya ne bakabuuza zonna nga hiti sebata yakubanga oluyimba ne ludduka
Je suis un peu plus de temps.